Segirinya Muhammad, swear in the name of Almighty Allah that I, Segirinya Muhammad, swear in the name of Almighty Allah that I will be faithful and bear true allegiance to the Republic of Uganda, and that I will preserve, protect, and defend the Constitution of the Republic of Uganda. So help me Allah. I, Segirinya Muhammad, swear in the name of Almighty Allah that I will give a faithful service to this parliament and support and uphold the Constitution of the Republic of Uganda as by the law established. So help me Allah. It is the final channel B in the know nga bwetuogerera esawe no yenyini omubaka waka wempe north era munachibina cha NUP National Unity Platform Honorable Muhammad Segirinya Mr. Update azeyo mu America asole okufuna obujanjabi esawa yona enyonyi ndoza gola bireno story nga nenyonyi eri mubanga agenze lwalero Mr. Update yala ide. Era buli omuli na yewunya Mr. Update bwe yatuuse mu ggwanga nga teri amanyi nga naye kenyini takoze update. Ne bagamba agenda layira kusawa munana yala iddawo nga ku musanvu n'ekitundu. Buli omu ne yewunya Mr. Update engeri gye yala iddemu nga ne ku parliament awo wenyini wabaddewo akavuyo nga abakidandala baagala omusaavinga. Bamugambe sebo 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 obuyigirize obuyigirize. Nawagama Mr. Update ajalaira. Mr. Update yagenze mu America kujanjabwa. Yazeyo okujanjabwa. Kati no kitegeza ati kitegeza kidandala lino okulinda. Ne bwaba ayagala nnyo nga ayagala nnyo okulayira oba okujjayo Segirinya mu parliament. Wachiri kawempe nofi endesigala nga terina mubaka. Naye kati simanyo anoteeka kirigamba. Segirinya wala yidde nga tannateesa speaker kye yamuwadde olukusa okugenda naye Mr. Update musajja mugezi nnyo mu byobufuzi tasobola kubanga akola nsobi nti bayinza omujjayo abamu babadde bagamba ate kati omubaka yalayidde tannalonda na speaker yasabye atya njagala nkujjukize waliwo omubaka Judith Babirye ndowooza emyaka ng'ebiri emabega lyasemba okukiikirira abantu b'e Buyikwe era teyadda nakwesimbawo naye nga akasala kali kagenda eranga yali mubaka. So Mr. Update azeyo ajanjabwe. Kyo kitufu omusajja yabadde munafu mu ntambula. Naye abamu bagamba yamaze okulayira oba endayira ye yabadde y'amaanyi. Nga bagamba yiyi omusajja ono. Naye era Mr. Update azeyo mu America okujanjabwa. Tusaba Mr. Update adde engulu jukira Mr. Update yali akaba nga agamba ekifo kyammwe mukitwale naye mundekere obulamu. Kyomutuufu abalabye ku Mr. Update balabye ne Mr. Update yakogamu. Embeera si nnungi Segirinya embeera ye si nnungi yakogamu. Naye ate teri muntu afuluma abweru wa ggwanga nga ekitongole oba bajiyita ki National oba Medical Board yerina okuwa kaadi eye kukkiriza okulinnya ennyonyi ddala nti ogenda kujjanjabwa kitegeeza oba mulwadde okujjako nga naye Mr. Update azeemu n'alinnya ennyonyi agende mu America okujjanjabwa Mr. Update azeemu okulinnya ennyonyi n'agenda mu America okujjanjabwa so naku olwaleero kamba we waliwo wano bakazanyo oba kakikano ntirako naye mulongo naye mulongo kasoke nkuwe naye mulongo ono olabe update kije bwe bategeeza then nkuweyo n'okulayira awo okulayira okwafa okw'ebyafaayo then waliwo neno oba guno mukolo oba mbaga sikitegeera bulungi abantu babadde n'eswaga lyabwe bulungi mu bipipa anayo omukolo era ogunaakola amawulire gukulema bulemikkola naye nga abantu balina sitanti ezikola amawulire sebo ne guno gwabadde mukolo mukolo ogwabaledde ddala ogw'amaanyi nti kati ku social media kwe guli wano wembuuliza senga gwa oli eyo baawa aleeta suggestion okukolera omukolo nga guno okkiriza oba ogaana w'ogaana n'otuwa nsonga ki kitegeera
Iyo inzo gana atu ina nsonga jyotuwa nambulu kufuku. Bakati omukolo mgukolo anga mwagala gende ku TV. Omusajja jawuna akoze omukolo gwe. Abagolebe abavugira mu bipipa. Alaika anonyeze embalasi nezimubula. Na gambo wa sika embalasi nze nina trailer yange eno gyenekoledde. Iyo omukolo guno sewo kugenze mu byafaayo. It is the final channel B in the No. I'm out. Of the Republic of Uganda, so as Republic of Uganda as law and established, so Omkamaranga all chose the Saka hero for me. Hasiki Saka Sodia, Yenya, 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 Zandela Kupi Iti. Jazakenaku, baby. Hama jazakenaku, baby. Namba jazakenaku, baby. Kaston jazakenaku, yango jabiria. Gamuze yingawa handi sheki. Nyenye zamwe yo buti sheki. Botambulance ndaba afi kweki. Muchifuba chon ndaba mumiriki sheki. You want a big cassava? Oh yeah. Are you sure, baby? Oh yeah. Will you sign up? Oh yeah. Shall we not give it? Chimenesha. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. And thou shut my dear. Why? Even after taking my beer. Please. You want to run? Yeah. You want to run? Jazakenaku, baby. Hama jazakenaku, baby. Namba jazakenaku, baby. Kaston jazakenaku, ebyango jabiria. Muwala, wanji. Gwetu myabalete. Okay. Kaston kakasa chigwalelo. Enyote numa bambi bakumazi. Wanji. Bangande dikuluzi. You want a big cassava? Oh yeah. Are you sure, baby? Oh yeah. Will you sign up? Oh yeah. Shadu wino gini. Drop it low, yeah, yeah. I said drop it low, yeah, yeah. Drop it low, yeah, yeah. I said drop it low, yeah, yeah. You want a man with a Mercedes? Of course. But I saw you in a taxi. Olimba. You were looking hoty, and you took a selfie. Chirabika chanda vya. Jazakenaku, baby. Hama jazakenaku, baby. Namba jazakenaku, baby. Kaston jazakenaku, ebyango jabiria. Onomana maridadi. Oh yeah. Walai, yakuza rivansi. Obu sente wanga jabiria. Kuba ante kasente wendawa. Ori kuleva ho. You want a big cassava? Oh yeah. Are you sure, baby? Oh yeah. Will you sign up? Oh yeah. Shadu wino gini. Wanja. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. Drop it low. Yeah, yeah. I said drop it low. Yeah, yeah. Zite mbozi za mara. Zeche no nyana chirabye. Oluzi na luzize. Namazi jakuganywa. Nyenya, nyenya. Orikure waho, baby. Azikiza kasodia, baby. Zandero, baby, baby. Green made it. Come home, test my spaghetti. Come home, test my spaghetti. Salubeti, Bolela relike zenkasuka. Zijisa mona masati. Kumaiki kafolo nanti yenzaliko. Kamuze yingawa handi sheki. Nyenye zamwe yo buti sheki. Botambulance ndaba afi kweki. Bochifuba chon ndaba mumiriki sheki. Salubeti.
you make me salivate. Ono pambisa government, ni mochintu zonzi sebintu. Baby, salute. Amma, yo zake na. Ewe, you shake your asseti. Yo zake na. Eke no tororeti. Come home, taste my spaghetti. Yo zake na. Salute. Amma, yo zake na. Ewe, you shake your asseti. Yo zake na. Eke no tororeti. Come home, taste my spaghetti. Salute. Owo manga sukari. Oya kanga gweba kumakenali. In the fact, yon fumbanga fotali. Salufeti, kabion foda sekali. Ningiza bolingiza ndi muka moli. Nteka mchivuga cho wagova choni. Ngude mundaji, omotima onkota mbushi. Oyenda kunkala katabonyi negalo. Waleke wazanyeko. Baby, salute. Amma, yo zake na. Ewe, you shake your asseti. Yo zake na. Eke no tororeti. Come home, taste my spaghetti. Yo zake na. Salute. Amma, yo zake na. Ewe, you shake your asseti. Yo zake na. Eke no tororeti. Come home, taste my spaghetti. Salute. Wolela releke zenka suka. Zijisa mona masati. Kumaiki kafolo nanti yenzaliko. Kamuze yinga wa handi sheki. Nyenye zamwe yo buti sheki. Bota mbola nzenda wa afikweki. Mochifuwa chonda wa mumiriki sheki. Saluveti. You make me salivate. Ono pambisa governmenti. Mochintu zonzi sebintu. Yo zake na. Baby saluveti. Amma yo zake na. Ewe you shake your asseti. Yo zake na. Eke no tororeti. Come home, taste my spaghetti. Yo zake na. Salute. Amma yo zake na. Ewe you shake your asseti. Yo zake na. Eke no tororeti. Come home, taste my spaghetti. Yo zake na. Baby saluveti. Amma yo zake na. Ewe you shake your asseti. Yo zake na. Eke no tororeti. Come home, taste my spaghetti. Yo zake na. Salute. Amma yo zake na. Ewe you shake your asseti. Yo zake na. Eke no tororeti. Come home, taste my spaghetti.